nafe otawana nyo okutereza endowooza enkyamu gye watandikira omulimu nga zikyamya ekifaananyi kya Katonda mitima gy'abantu. Sitaani y'omu naffe ku mulembe guno akyaliwo. Tusaba lesoni zino zitereeza ebirowoozo byaffe ku Katonda okutegeera nti Katonda wa mukwano, Katonda wa kisa, Katonda wa kusaasira. Kitusembeze kumpi waali linnya ya Kristo Yesu Mukama waffe. Amina. Tweyanziza nnyo, tweyanzege. Tetulina kye tuyinza kwongerako okuggyako kugamba nti kale ka tugende butereevu mu ky'okuyiga kyaffe. Jjukira nti tutunuulira ekitabo ekya Marko. Tutunuulira ekitabo kya Marko mwe twongera okugenda nga tujja ebyokuyiga ebiri muwandiisi nga twongera okutuwa ekisingako okuba ekirungi. Okay, kakati tutuuse ku ky'okuyiga. Tutuuse ku ky'okuyiga namba 3. Wano mu Luganda yakiwadde omutwe obutakkaanya entalo. Simanyi mu Luzungu nti bw'oba yakiyise controversies obutakkaanya n'ateekawo stroke entalo. Nze bwe nasooka okukitunuulira ebyokuyiga kati wano tugenda kuyiga muki mu butakkaanya eri ani n'ani, entalo wakati w'ani n'ani. Musumba, ebigambo bino gwe bwe mwabadde mutandika wabirabye otya? Nga mulesoni ze twamalako abaliko emizimu bwe baayogeranga nti tukumanyigwe omwana wa Katonda, baayogeranga mazima nabazikiza mizimu naagigoba. Bye yawonyanga ng'obwo bigenge naawugaa toyogera sirika, mizimu agizikiza sirika, shut up. N'abaana bagaye nti be quiet, temwogera. Teri yeewala ki? Ntalo unnecessarily. Nga bali ab'emizimu bwe banaayogera amazima bajja kuteekawo embeera egy'okweza entalo wakati we n'abantu abalala bawulira. Naye olw'embeera y'omulimu ogwamuleeta bw'atandika okugukola infulu, entalo tajja kuzeewala. Tugenda kufuna ebyokulabirako ebiwererako ddala. Ng'omulimu gwakola ogwamuleeta guteekwa buteekwa, bwe bagukoleramu ffe abaayonooneka, guteekwa buteekwa okuleeta entalo wakati we ne bannaddiini. Katutandikiraawo. Tweyanziza nnyo. Obutakkaanya obusooka twabusanze mu Marko sula 2 onnya olusooka paka ku 12. Marko sula 2 onnya olusooka paka ku 12. Ennaku bwe zaayitawo nayingira nate mu Kaperinawumu, ne kiwulirwa ng'ali mu nju, ne bakuŋŋaana bangi n'okujjaawo ne batajjaawo, nate newankubadde mu mulyango n'ababuulira ekigambo. Ne bajja abaaleeta omulwadde akoozimbye nga bamwetisse bana, naye bwe baalemwa okumusemberera olw'ekibiina ne babikkula waggulu ku nnyumba we yali, ne bamumulawo ekituli ne bamusiza ku kitanda akoozimbye kwe yali agalamidde. Yesu bwe yalaba okukkiriza kwabwe n'agamba akoozimbye nti, mwana wange, ebibyo bikuggiddwako. Naye waaliwo abawandiisi abamu nga batudde nga balowooza mu mitima gyabwe nti ono kiki ekimwogeza bw'atyo.
avola. Ani ayinza okujjako ebibiwa bulumu ya Katonda? Amangu ago Yesu we yategeera mwoyo yogwe nga balowooza bwe batyo mu nda yaabwe n'abagamba nti kiki ekire balowoozesa ebyo mu mitima gyammwe. Ekyangu kirwa ogamba akozimye nti ebibi byo bikugiddwako nanti okugamba nti golokoka wetika ekitanda ky'ogende. Naye mmanyi ng'omwana w'omuntu alina obuyinza ku nsi okuggyako ebibi, n'agamba akozimye nti nkugamba golokoka wetika ekitanda kyo oddeyo mu nnyumba yo. N'agolokoka ne yetikka mangu ago ekitanda n'afuluma mu maaso gaabwe bonna. Awo ne beewuunya bonna ne bagulumiza Katonda nga bagamba nti tetulabangako bwe tuti. Tweyanziza mukadde mu bumpimpi, buli omu asobola okumpaayo kiki kyalabye mu lugero luno ekyewuunyisa? Brian, ngenda kutandika ne baana abafalisaayo abeewuunya omuntu asobola osonyiwa ebibi ano avudde wa, yatandika atya osonyiwa ebibi? Nze kyenneewuunyawo wano nti omuntu ono bwe bamusembeza eri Yesu n'awonya ebimuluma byonna, physically, socially, emotionally, nti naye ng'ate baali tebannamunnyonnyola nti gwe tuleese bino bye bimukwatako. Awe njagala okubuuliza ekibuuzo awo, omusajja aze kumuwonya physically yagongobala, naye Yesu atandise na kiri ebibi byo bisonyiddwa lwaki? Sumba nsooka akange akaneewuunyisa ndokengire kano koogize nze kenali neewuunya abasajja bano bazze wakati mu bantu abangi basse ku nyumba bagisima kasirise edda basimira ddala n'enfuufu eyiika ku Yesu eno wansi nenewe yinyumba teyafuutuka n'agenda ebweru n'akayanako nti nyumba yange bannange. Naye bwe tusoma ennyiriri ezasoose oba omukadde atuddire mazi tusomere ne mu luzungu Brian, tusomereko mu luzungu. Agamba bwat, when Jesus returned to Capernaum several days later, the news spread quickly that he was back home. Soon, the house where he was staying was so packed with visitors that there was no more room even outside the door. Bituke anenzi vunuleyo. Kituwe kifananyi. Nti nyumba gye bali basima yali ya Yesu. He was staying. Akimanyidde ddala. Nti basimanjuye kuleeta mulwadde n'atanyegerako ddala bekutu. Ekyo kyanneewuunyisizaamu akatono. Bwe tudda ku kiri ekibibi ekya lwaki Yesu Kristo amanyi emitima gyaffe, omutima gw'omusajja ono agumanyi. Kisooka okuba ng'ekyamuleetera okugongobala n'okuzingama yeeyisa bubi alina kye yakola ekikyamu, nga kimuluma kimukuggula, kubanga tuluma bubi nnyo bwe tumanya nti olumbe lwe tulwadde lwava mu kweyisa bubi kwaffe. Luluma n'okusinga olwakukwata obukwasi. Yesu amanyi obwetaavu omutima gw'omusajja ono, kyava asookera ku ekyo nti mwana wange osonyiddwa ebibi. Aho wennyini tulabawo reaction za mirundi ebiri. Twandisobidde nti Yesu bwe bw'akola ekintu ekyo abantu bonna ne basanyuka kubanga awonyezza, oba ne bagenda ku kyalo ne bakuŋŋaanya n'abalala ne babaleeta
Yesu akolechi abawonye naye nzaba mukade chiwanuka atusomere ro musanvu nole 12 mulabe nti mu kifo kyekimu abantu bebamu naye buli omu yakira babulala tunyonyole lwaki ro musanvu ne 12 ono kye kimwogeza bwati avola ani ayinza okujja kebibi wabulo omu ye Katonda nagolo kukane yeti kama anguage kitanda na afuruma maso gabwe bonna awo nebewunye bonna nebagulumiza Katonda nga bagamba nti etulabangako bwe tuti abamu bagamba avola awala nebagulumiza Katonda what is wrong chichamu chikuwa walibo avali amazed abatendereza Katonda chichi chevala bechabaletero kutendereza Katonda ni wano abatate ndeleza vuzivu chibwe bali na tutandikira solo kumpa saidi joli jotandikira konti vana bali amazed chinona chino chevalava mchala kabisa zendo zanti vano abe unya bala bobutonzi kubawe baga amanti omuntu wakunzi bie omutoka kone wakuga anti wa miaka abidi nenga atunulango we miaka omukaga omuntu akonzibye ku kyenkana nannyama ebeweddeko kuki kugumba ngekibagumya kimunti amaaso asobola ogatemya oluusi n'okusa akola ki akyasa kati ku kyebaala bako nga tebayinza buteewuunya kubana abaagamba nti avuula baali be baali abayigirize nga baze basoma bayiga ebyawandiikibwa naye nga tebyogerangako nabo nga basoma bisomye kati mu nsonga eyo nga tebategedde ayogerera mu kiti ki tebamumanyi tebamutegeera so n'olw'ensonga eyo ne boogera nga bagamba nti avuula Katonda so ng'ate baali ne Katonda Museno mutuli tuline vivinja bibiri oba twagala oba tetwagala kibinja ekitegeera obukulu bwa Katonda n'ebyo byagwa byebigwana n'ekibinja ekiyinza okuba nga kitunulira butunulizi naye nga tekitegeera bulungi bikola ki bigwana era ebibinja bino tubitunuulira nga bituuse awali Yesu nga byombiwe ebiri abatya Katonda era abayinza okutegeera amaki amangu ekigambo ki n'abo abalwawo okukikola ki okukitegeera kyovola banga bali bagamba nti avuula kuba bali bakiwuliddeko ne bano bagamba okusinziira ku kyakoze Katonda yasiteeka okukola ki okugulumizibwa Arandihe mchala kabiru jira andihide. Mbaka nsoki waba vuhuzi. Yesu chiche ya andi ogede. Chiereka yo. Wakatonda. Nechue ula we ula muku. Nechue ula we ula muku. Ya andi chogeda ati chokusonyi we bibi. Nechita vena chizito nyo. Katonda kusonyi ye bibi. God has forgiven you. Katonda kusonyi ye. Afazali fazali ko. Awo bandi gambi. Negan son. Your sins are forgiven. Achogera ngani? Nanyine buyinza. Nanyine buyinza. Obuyinza obusonyiwa buli mulinnya lye. Ekyo nange kakembo senga naliwo. Ng'omusumba omutendeke. Nange kyandinyigudde ensingo kubanga ne bwe nkiwulira kaakati ku mulembe guno. Ngaali omusumba munnange gwe manya tayitako bugema Yesu yeeta tayitako bugema naga nti osonyiddwa ebibi manya nti ayina kye yeerabiddeyo naye ate bw'atuuka eno wansi n'agattako ekyangu kiki kugamba nti nsonyiddwa ebibi watambula ogende naye olwokagala okuba obanyisa nti omwana w'omuntu omwana w'omuntu gwayogerako amumanyi
na bali ba mumanyi ndi chintu chi chikwata kuye aino buyinza okusonyiwe bibi kusonja ke bibi ayongera okukakasa kibategedde nabo nti okusonyiwe bibi akutadde kuli nyali muzoite eri nyali nene Yesu akimanyi kyababa gamba kyengendo okukola kijja kubayamba okukakasa nti nze uyu asonyiwe bibi mchala kabita gambi nti okukola ekyamagero ekyokuwonya omukonzibu kyetaaga mutonzi ago ge mazima kona kamuka yinza okuba kasigala ka kitundu okukazaawo ne katereera akazaawo ati wakuba mutonzi era Yesu bwe yakola omusajja naamuzaawo abeewuunya ne bakyewuunya kuba tebakirabangako abeewuunya ne beewuunya kubanga wadde banabakaayana tewaliwo n'omwakisobola si kyekyo kyokka n'ekyokusonyiwa ebibi ne bakyewuunyizaamu ne batendereza Katonda tweyanziza nti awo Yesu yalaba okukkiriza kwabwe nti n'okukkiriza nakwo kulabibwa emikwano gino egyamutwala eri Yesu Kristo nagyo gyakola ekitundu kinene nnyo obwo bwe butakkaanya bwe tusoose okulabako obutakkaanya obulala bwabadde ku mmande make nabuvaako Yesu mu kukaayana kuno kifaananyi ki kyayagadde okubalekera ekimukwatako nti ye mutonzi ye mutonzi era Katonda byakola ne Yesu byakola era ye musonyiwe ebibi kyali kiteekwa okuleeta entalo kyali kiteekwa obuteekwa kubanga bakukyogera wadde ku mulembe guno bigogofe gwe yayingiramu entalo zandibaddewo Naavaawo nate n'agenda ku lubalama lw'ennyanja ebiina byonna ne bijja waali n'abayigiriza abo yali ng'ayita n'alaba Leevi omwana wa Alufaayo ng'atudde mu ggoolezo n'amugamba nti yita nange n'agolokoka n'ayita naye abo yali ng'atudde mu nnyumba y'oyo ng'alya abawusamangi n'abalina ebibi ne batuula wamu ne Yesu n'abayigirizwa be gwayise muhoza si bwe kiri taxi collector ani asobola okutuwa ku background abantu abo mu society baafaanananga batya abawooza tusoke bwe tunaabategeera tumanye Yesu Kristo omuntu ono gwayita afaanana atya kyala kabisa abawooza bano babanga bakolera obukulembeze bwa Rumi kubanga bwe bwalingako naye nga bo Bayisirayiri nga bawooza emisolo mu Bayudaaya naye tebaabanga na mukwano nga bwekituuka ku ky'okunoonya omusolo era baafunanga nnyo opposition mu bantu be baali bawoozamu omusolo olw'engeri gye baali baguwoozangamu bibaamu enguzi birimu obukambwe birimu okutulugunya sinakola bagukimye bagwagaloba kale ne babanga abantu tebaabaagalanga kye tutandikidde musumba atugambye nti lessons ezo twayigako nti Yesu ng'agezaako okwewala enkaayana wano omuntu gwayita muwooza amumanyi kibaagambye nti ne we yayingiranga mu nnyumba yo n'esepiki erimu efuka anikilini teba nongofu naye Yesu gwayita amumanyi bulungi era muwooza muwooza amanyi ne society mwalimu engeri gye babalaba naye atekinga risiki n'amuyita Yesu kiki kyeyagenderera okuyita omuwooza ono kiki kyeyagenderera okulaga abafalisaayo bano n'abalala kiki kyayagala otulaga ntandikire wa temusonyiwa bibi eri twamulabye nga yenannyini buyinza
asobola okugamba ebibi bikole ki era mu ngeri y'emu alaga Afalisayo n'abawandiisi nti ono newankubadde ayinza okumulaba ng'alina ebibi naye bisobola okumuvaako naye n'afuuka ow'enjawulo. Abawoza bano baali basajja ganene kubanga gaafunanga ensimbi nga galina n'embuto nnene nga n'olwaleero abamu bwe tubakola ki bwe tulaba naye kwegamba nga buli ava eri amutunuulira n'ategeera butegeezi nti naye oyo muwoozo oyo muki naye Yesu n'amusembeza n'abeera kumpi naki naye. Mwami Kuteesa, neyanziza omusajja ono omuwooza oba abawooza ab'ebiseera ebyo engeri gye baatwalibwanga nti basajja si balungi, lwaki nange ne bwe nandibadde nze kubanga baatuuka ekiseera nga batwaliramu n'omusolo gwe batalina kukola ki kutwala n'ensolo za ekirumi yali mbi omulumi yagamba nga nti ffe twagala bwe ziti zisigadde ezizo obwesalira amagezi naye ffe twagala zino ffe twagala zino kale ng'enyigiriza nnyo omuntu n'atwalibwa era n'ateekebwa mu kiti ekyo nti mubi nnyo Kristo bw'amuyita kyandaze ekifaananyi nti kigenda kuleetera na n'abeetwala nti babi bakoze ebibi ebinene okwenkanankana n'omuwooza ali unclean nti asobola okusemberera Yesu. Nze nange okwongereza ku kyamukulu Kuteesa ekirala kye ndabawo nti okwagala kwa Katonda kutuuka wala ddala bwe tusomako mu Yokaana 3:16 ti kubanga bw'atyo bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo ki omwana we buli amukkiriza. Invitation weeri, it is up to you to accept or to refuse. Naye era ebyo ono bw'ayitibwa nti jangu ngoberera n'amwegattako ne kiwa n'abawooza abalala nti naffe tusobola okusembera nga gwe tusomako obulungi gwe tuyimba eri mu bigiina Zaakayo omuwooza naye n'amanya nti okufaananako nga leevi nange nsobola ofuuka omulongoofu. Nga tweyongera omukyala Kabito kyagambye nti Mukama alayika yalina ne tageti endala eggulirawo ne bali abalala abafaanana nga leevi ono era tugenda kweyongerayo 15-17 okakasa ensonga eyo nga Yesu amaze okuyita omuwooza ono. Bwe yali ng'atudde mu nnyumba y'oyo ng'alya abawooza bangi n'abalina ebibi ne batuula wamu ne Yesu n'abayigirizwa zwabe kubanga baali bangi abaagenda naye. Ende maaso abawandiisi ab'omu Bafalisaayo bwe baamulaba ng'alya wamu n'abalina ebibi n'abawooza ne bagamba abayigirizwa be nti ali era yanywera wamu n'abawooza n'abalina ebibi. Yesu bwe yawulira n'abagamba nti abalamu tebeetaaga musawo wabula abalwadde sajja kuyita batuukirivu wabula abalina ebibi. Musomba, ani agamba ani nti alya n'aba n'aboonoonyi? Abafalisaayo n'abawandiisi be bagamba Yesu nti alya n'abalina ebibi aboonoonyi, implying nti bo bali bulungi nti era okumanya bali bulungi asobola okujja mu yeekaalu n'agamba nkwebaza Mukama nze siringa bali abawooza. Mbadde nsaba tukijjireyo ddala abasumba n'abakadde b'amakanisa abayigiriza by'ebyawandiikibwa be baagamba Yesu aliraanye ababi tujjayo abafalisaayo tuyinza olowooza senga Yesu yawuliriza amagezi g'abasajja abo n'okunenya kwabwe n'atambula bw'atyo kifaananyi kiki kyandisiize ku Katonda nti oba oli awo alinamu abaana n'ebyana asosola Yesu kyabaagamba nti nze najjira balwadde
abalade bibita gomusawo mukogera kino yefudani musawo eliye twavudde waguru yesigadde ngomutonzi omusonyi webibi omuwonya mu controversy eno abamuwuliriza abalekere kifananyi omusawo ono ajanjaba abalwadde toyinza kugenda n'omugamba why are you helping the sick kuyishyo muvunana lwaki ujanjaba lwaki ugaba eddagala lwaki ulungusa akalwaliro kano lwaki obagulira oluggi baleke bwerunganafe bwetubaleka Yesu n'agamba nti si kyekyandeeta nze ndi musawo wa mwoyo naye bano be bandeeta tweyanziza osanga ne Zaakayo yawulira ku sitoore eyo n'agamba Yesu asembeza abawooza n'agezaako okumunoonya naye amukole ki amusisinkane tuba tukyali awo ne tuyingira mu lutalo olulala oba enkayana bwe baatuwadde mu Makko 2:18 tukyali ku kitundu kyekimu naye waliwo oluyingiddewo olulala awo abayigirizwa ba Yokaana n'abafalisaayo baali nga basiiba ne bajja ne bamugamba nti kiki abayigirizwa ba Yokaana n'abayigirizwa bafalisaayo ekibasiibye abayigirizwa abo nga tebasiiba Yesu n'abagamba nti abaana ab'obugole bayinza batya okusiiba awasizza omugole ng'ali nabo mbiro ebyo nga bali naye awasizza omugole tebayinza kusiiba tweyanziza newayingirawo ekyokusiiba Yesu bamuvunaana lwaki ye n'abayigiriza be tebakola ki tebasiiba njagala tukiteeke mu mbeera eza bulijjo lwaki tusiiba ogyeko okusiiba buno banafaamu kwe basiiba nga baagala kusala weiti abamu bali ku hunger strikes beekalakaasa naye ng'okusiiba kwe tuliko wano okwa spiritual okw'ebyomwoyo lwaki tusiiba kwe tunaafuna papasi y'okusiiba tujja kutegeerera ddala Yesu kye yaddamu ntandike ne Brian webale nnyo natutta omukisa okwongera okunoonyereza ensonga lwaki tusiiba nga ziriko n'ebyawandiikibwa ng'ekisooka nti kwe kunyweza obulamu bwaffe obw'okusaba ekyokubiri kwe kunyweza guidance okunyweza okulungamya kwa Katonda mu mitima gyaffe ne mu bulamu bwaffe to express grief oba okwongera okulaga ennaku gye tulimu to seek deliverance and protection okunoonya okuwonyezebwa n'obukuumi to express repentance and a return to God ndi okusobola okulaba nti twenenyeza ddala ate ne tusobola okudda eri Katonda naye nga byonna byonna byezinga nga bikwata ku kintu kyekimu kwe kuteekawo oba okuzaawo enkolagana yange wakati wange ne Katonda Now, ayogera lwaki abantu tebeetaaga kusiiba kubanga yaali nabo enkolagana atambudde nabo ali wamu nabo adaininga nabo so ensonga yaki ey'okunoonya connection ng'olwedde olina connection oli connected nkyala kabeera nnyonnyolera ddala Brian kyatugambye Brian atugambye nti mu kusiiba kuno okw'ebyomwoyo ekigendererwa ekikulu kusemberera mutonzi waffe connection to come closer to our friend ate ffe we tuba tusiiba twongerako nti okusaba naki n'okusiiba era twayiga nti okusaba kwe kwogera ne Katonda ng'ayogera ne mukwano gwo n'omubuulira ebyakusanyusizza ebikusoomoozezza by'osuubira kati bano abayigirizwa ba Yesu bali naye ekitegeeza connection eri
tebeta aga kusoka kusiba okujikolachi okujifuna, they are closer to him. Necho okubiri bekuba kusaba bamuli kumpi nyo okumutegeza nti wano wewali obunafu wafe wano chechitunyumide nebilingebio. So mkusiba kuno it is to rekindle our relationship with our creator. Nga tuonge doku muse mbirida duwachi tusiba nti duwaba stoch sibye vyo kukula binji nino kufumba nino kuzengoe nino kukulachi na hivyo nambi yeso nyu wako uruo mfuno obudde mtibwe nandi fumbia mwe mele atempa ate atengende no nyebuto ni nyanya na hivyo mfunyo obudde njogereko no mutunzi wange cho gamba tivaina ngeri jevaga tivasola gamba yesu ndi yesu soko vereko wali tumalo kusiva tuogereko ne katonda wafengo rede vamulina wali njaga nsaba nzikirize nyongere koko katono kukusiba wa mama wangono olia inzo kwebuza kakati inze wemba nasiba luachi nerumie njala luachi o connection ya katonda chetagisa kwerumia njala njaga la kutegeza essence teri mu kwerumia njala na yu okule kabuli chimu echandi kutataganyiza okusemberera katonda no waye kisere kigere nti olunaku lunamba sikugamba echa okulia kwandibade kukutataganya by the way we tulia tutuke kisere ni tuchusa bomalo okulia oba wetago kuumulamu ogenda okwebaka then to tojja olubuto lusolo kuchankala nako tojja kusobola kubera na katonda sawa abiri munya Hey, look at Siva. Buba Bulumi. Yes. Umuntu yenna Siva. Ateko okubanga alina obulumi. Na uliranga teyetaga nokulianga tekukola makulu mu bulamu bwe. Owe wao. Bwe kitaba bwe kityo byosibo sibira buki. Bwerere. Oteko okubanga olina obulumi. Olina ensonga. Nga owulira wali ofiiriddwako. Ne bakuwa ekikopo kya kyayinga n'okukinywa tokyagala. Nga ne sukaali awulira. Noliange tulinde kiwetaaga mu bulamu bwo kubanga waliwo ekikutuuseeko waliwo obulumi obwaki obw'amaanyi kakati abantu abasiiba oteekwa okubanga olina obulumi ne Katonda wo waliwo embeera ekutuuseeko gy'owulirira ddala ng'owulira muli teweetaaga nakulya ne baleetaawo emmere eri mu Isaaya ayogera bulungi nga nebiwandiridde obigabira baki balala boba koliki bali okweba ito okusiba kakati bana abasajja abatunulira Yesu okusiba bakutwala ngekiryawo tuteekwa okusiba si mu bulumi naye bo bateekwa okukola ki okusiba kati ekyo kyotwala ng'okube tuteekwa okusiba era kusiba okusiba naye nga tulina na buki na bulumi osibira buki musumba musumba womba womba ekitundu ekyo ekyo kusiba mu context bano gye bavunana Yesu Kristo nyaa kuwala kucho mukadde naye nga nkyusa mu katono ne basiba na bulumi nyinza okusiba Yesu yagamba abaali bamuwakanya Watu asomyeo. Nti bayinza okusiba ng'omugole. Abembaga basobola okusiba ng'omugole bali naye. Naye ekiseera kijja lwali bagibwako. Bwali bagibwako olubagenda kusiibira ddala balina ensonga y'okusiiba. Obulamu bwaffe ekibi bwe kyabuyingiramu tebukyanywerera ku Katonda bwe buti ebidistractinga bingi nnyo Kuteesa agambye nti ebitujja ku Mukama mwe mulina emmere
Yuri jia kumukama mwemuli ne simu wengizo jikera kumachete la raboti ngovude mbulidi no jikera na chizuwa nti njaga la mzo uluwa mbulidi nisoke mfukamira kumavivi nisoke nisabe na ye pwengkole iso bine isoka nteka kwe simu kukakananga sawa namba kano kambisa jikali kano kanakani kano kanakani mbanchi alikuwebi uluji akonkona kuluji na akonkona ulinaya kweta agenu unakona niluchankana na distractions ukusiba kugenderera kukendeza distractions ino mkome uu intentionally mfuka singe mbugenderevu obani novulumi oba sirina kubanga newe mba sirina ila changu ukuwa kumukama ni mali ya mbirara tuyanziza msumba bamuvunana ulo kubanga waigizo abe tebasiba bamuvunana okuyita abawoza bamuvunana okusonyiwa ebibi kati walo nekirala kye bamuvunana kati tugenda kisanga ku Tuesday. Mbuze yakabuzo kukusiba kuno. Yes sir. Eye abagamba nti Yesu yagamba nti abaina omugole tebasiba. Kifaananyi ki kyalekedde bano abamukanyiza ku luno waggulu twalabye yabalekedde kifaananyi kyako kya mutonzi musonyi wa bibi awazzeeko n'abalekera kifaananyi ki ekyokwagala okuyita omuleevi kyakwagala okutasosola katonda wa bonna n'aba balina ebibi kaakati wano aleese ekifaananyi ki yeyise kiki ye mugole bwe mubanga mwe bafalisaayo ono mvubuka ono yeyita ki umanyi kyatwagaza watankuzi wa ntalo msomba abafalisaayo bano bali bayizi b'amateeka era nga bwe basoma balindirira omununuzi waabwe balindirira omugole kati abategeeza omugole yenze kennyini Mako bili abili musatu paka abili munana tuli ku kitundu kya Tuesday olutalo baluyise olutalo benkayana olulala lwe batulaze wano Abiri musatu agamba nti awo olwatuuka yali ng'atambula mu nnimiro ku lunaku olwa ssabbiiti. Abayigirizwa be ne batanula okugenda nga banoga ebirimba. Abafalisaayo ne bamugamba nti laba, kiki ekibakoze eky'omuzizo okuzza olunaku olwa ssabbiiti? N'abagamba nti temusomangako Dawudi kye yakola bwe yali nga yeetaagwa n'alumwa enjala ye nabo be yali nabo. Bwe yayingira mu nnyumba ya Katonda Abiyasaali bwe yalinga ye kabona asinga obukulu n'ali emigaati egy'okulaga egy'omuzizo okuliibwako wabula bakabona n'agiwa ne be yali nabo nawe gamba nti ssabbiiti yabaawo ku lwa muntu so si muntu ku lwa ssabbiiti bwe kityo omwana w'omuntu ye mukama wa ssabbiiti nayo Kiki ddala bannaye abantu bano kye bavunaana Yesu kubanga wano bamuvunaana nti akola ku ssabbiiti naye kiki ddala ddala kye bavunaana Yesu wano nalabye nga abasajja bano tebakoowa kubanga ne ku ssabbiiti bo bagamba ali mu kumenya ssabbiiti naye ate bo nga bali luddawa abamuwondera nabo bamugoberedde mu nnimiro baali bambega kyenneebuuza omusajja kuva eri ku bya dayimooni bamugoberera ayogera ebintu bamugoberera naye era tebannaba kubaako na bakayita batya ka common sense akagamba nti omuntu gwe tugoberera yandibanga si wa bulijjo bo tebakoowa banoonya banoonya waabwe bakwata banyweza kati abagambye
Ntite mwawulira ku Daudi. Ngana yewe yagenda muye mu nyumba ya Katonda nali akumugati gogwali ogomzezo. Wanona twatsomye bulungi ngagamanti. The Sabbath was made to meet the needs of the people and not the people to meet the requirements of the Sabbath. Ngalaga nti eriwo ku bulungi bwange bwa muntu. So nsinze kutuukiriza buki requirements za sabbath nkubanga oba oli awo sisobola zituukiriza. Bwe kityo mukama Yesu ye mukama waki wa sabbath ate yaali nabo naye bano bongera okunoonya ekisobyo buli kaseera ku muntu. Nasomba bayita mu lusuku banoga kyali kikkirizibwa kubanga yali mpisa kuva mu ndagaano nkadde osobola okunoga n'olya baali tebakola naye bano kiki ddala kye baagala ku Yesu kubanga baatulaze nti amateeka ngeri ya sabbiiti bayongerako amateeka agasoba mu lukaaga naye buzibu ki bwe baalina ddala what is their actual problem obuzibu bwe baalina nemulesu ni muno bwabadde wakatukatu abaina kulezo nizi nene mbikule kupeji ya sato mwenye ya sato nitano ndiyaga la sato mwenye abasajja bano abafalisaayo n'abawandiisi amateeka g'endagaano enkadde baagatuulangako ne bagabalirako obudde ne bagataputa ne bagasunsula ne bagaziya okugaziya kuno ebimu bye baayongerangamu nga tebiva mu ndagaano nkadde mwennyini traditions ne traditions zino bwezaakolebwangako kumala ebbanga wanakagambo kagambye there is greater stringency with regard to traditional rabbinic interpretations of the Torah than with regard to the matters of the Torah essira eryassibwanga ku ntaputa kunyinyonyola nga za buyinza z'amaanyi n'okusinga etteeka lyennyini. Yesu nga bwe yawa ekyokulabirako yagamba nti lwaki mumenya amateeka ga Katonda olw'enzikiriza ennyinyonyola y'abajjajjammwe nabo ekyokulabirako nti etteeka ligamba nti kitaawo nenyo okubasanga mu kiki ne bo baayongerako ne bagamba naye sente ze wandi bawadde bamuzeeyi bw'oba ozireese eri bakabona zikole mu yeekaalu kisingako ne bo tewagulidde emmere ensonga ebakakanyaza ku traditioni zino bwe bazisomesa abantu ne bazikkiriza zirina ekifo kyeziwa abasomesa bano bakifunamu influence ku mikolo bafuna ebifo bya kumwanjo mu society rabbayi gwini waraba okukyala ebirabo ebigenda okumuweebwa omuntu yenna ajja n'akendeeza ku maanyi ga traditioni zino aba akutte ku mulamwa gwennyini gwennyini Yesu bino byalokompoka nabyo azanyira ku bulamu bwaffe olw'ensonga eyo Yesu ne wanaakola ebyamaanyi ebiwuniikiriza abanaku bali bana ba bulijjo okubanga yawonyeza omusajja yagidde katanda n'amuzaawo tebabirabawo ekintu ekikwata ku bulamu bwabwe tebayinza kukirisikinga olw'akasajja kali akamu akawonyezeddwa oba kawona oba tekawona don't tamper with our welfare
Mkado genda kuja. Wetuwe yongile mmako satu. Tulo oza wabanyo nyode sabiti. Valinga abajitegede. Nete abajitegede. Ila tuchikaka sawa. Mmako satu. Olusoka paka kuroku tano. Tulaba wate chichi. Ila tuchali kunsonga ya sabiti. Na ingira na temu mkunganiro. Mwalimu omuntu yali n'omukono ogukazi. Nebamulabirira. Obana amuonyeza kunaku olwa sabiti. Ila bamulope. Nagamba omuntu yali n'omukono ogukaze nti yimirira wakati awo. Awo n'abagamba nti kye kirungi kunaku olwa sabiti okukola obulungi nanti okukola obubi. Kuwonya bulamu nanti kutta. Naye ne basirika busirisi. Bwe yabeetoolooza amaaso n'obusungu ng'anakuwadde olwo kakanya kw'emitima gyabwe n'agamba omuntu nti golola omukono gu n'agugolola omukono gwe ne guwona. Osobola okwebuuza oba ono kaali kagenderere baamuteekayo nga trapu nga kanyeebwa nti Yesu amuwonya ha bamugambe tukufunye tetumanyi oba yeereeta oba be baamuteekayo tetumanyi naye ekibadde ekikulu bagambye awo Yesu n'anyiiga. He was hungered. Why? Lwaki Yesu anyiiga mukadde kiwanuka? Abantu bano baalimu okutegeera obukulu obwa sabbiiti. Ate bano baalimu okutegeera nti omukulu wa sabbiiti yaali nabo. Emabegako ennyo gye tutaayogedde nti sabbiiti yalemesa abaana ba Isirayiri ne babatwala mu bunyagi. Kakati kwe kutandika amateeka gali ge twawulidde amaanyi ge baagenda bateeka ku ki? Ku sabbiiti. Kubanga baazimenyanga. Naye luutu eno beerabidde nti luno gwe bali naye ye mukama waaki? Wa sabbiiti. Baagaana okumutegeera. Bwe bataamutegeera ekyo kye baalina okukola. Oba oyagala oba toyagala. Otubuuzizza nti ki ekinyiza Yesu wano? Ne mu mbeera zaffe eza bulijjo bw'oba otambula n'omuntu ng'akulabako kabi keereere buli kaseera akulabako kibi toyinza butanyiiga. Kuba abantu bano musumba tugende nti tradition zaali zaamaamira n'amateeka gennyini ge bavunulangamu okugyamu ezo traditions endala. Ne leero senga tuba ne gavumenti neefuna endala eyagala okugivuganya. Tutuuka ekiseera nti n'ekirungi ne bwe kiba kikoleddwa fe abatayagala gavumenti eyo tujja kulaba bibi byereere. We are always fault finding. Kati ekyo ng'omuntu yenna omulamu tayinza butakola ki butanyiiga. N'ekirala ekimunyiza nti abantu bano batapusi b'amateeka. Bamanyi nti okujja kwa Katonda kuleeta omukwano kuleeta ekisa naye ebikolwa byabwe temuli kisa wadde. Bandi kubye bukubye amiino oboolyawo ne bajaganya ne baleeta n'abalwadde abalala. Kristo abakole ky'ekimu nga bw'akoze omusajja ono ow'omukono ogwaki ogwagongobala. Naye mu mitima gyabwe nga temuli kisa wadde Kristo n'anyiiga. Tweyanziza mwami kuteesa ne musumba Kafimbo. Nsaba kwongerako katono ku kibuuzo kyo ky'otubuuzizza. Ekyanyiiza Kristo ekyamazima bwali bukakanyavu bwa mitima gy'abantu bano. Nti teyalina buzibu ku ndowooza yaabwe. Bw'olaba osobola okulowooza ekintu ku sayidi yonna gy'oba okirowoolezaako. Naye bw'amala obabuuza ekibuuzo nti kuwonya bulamu oba kubukutta emitima kubanga yalina obusobozi obutunula mu mitima gyabwe emitima gyasigala mikakanyavu nga gyo giri ku nsonga eri nti kale ageza kakati naawulira nga mbutuufu bano abantu tebamutegerera ko ddala musumba naye kanyongereko yeye amanye ebiva mu kakanyala kwabwe banyiriza nti waliwo enkola erenya ebusunju omugga ne gumayanjala n'abooga n'akutula olutindo ebusunju awo abantu ne bakuŋŋaana okwerolera emmotoka yavaani n'efubutuka e Hoima n'ejja ku sipiidi
nebayi mirize mmotoka nga yabasonga mmaseri mmotoka dereva wawe na alooza tibano bagala kubatu alako taina space yafuka bufuzi nebayi mirize nebakola chona chibasobola teimira basemba yokula banga mazi gajitute negaji kubwa wansi temuava mnomu nebaisi wabu binyo Yesu amanyi ishijio kufa batu samira unyiri wa mukaga mangu aga afalisayo nebavamu nebatesa na bakerodiani kuye ngaiva na muzikiriza Yesu amanyi jawako mkukaka nyalo kugana na emiri mujie bobe njini bajia kwezi kilize na eba muzikilize ema tulino kusabiti tulikusabiti kwa paplani ngiro kwa ata Yesu atege wa mvunana atege wa muta atege wa mvunana kujono na lelu atisibe baso kanebe kwa ata mtu kilizo rovu de chemuse mbe wali mugami bavunana Yesu menya sabiti nebo wali mkujimenya ngaba agalo bate kateko kumuta butu avu deo tugenda gata Wednesday ni Thursday rovu de waliwo controversy ndala bazi gase zivera bili mti bachi ise muluzungu sandwich story muluganda bachi vunu de embozi enyigemu nti olugero lutandika lubate lunagwa ni wayingira olugero lulala kati luno lwasose ne balumaliriza nga luno luwedde kati tugera kutandika ne controversy ya soka mu makesula 3 onyino lwabiri no wabiri mulumu nga luno aterwa aba family members banganda ne Yesu Kristo makesula satu onyoro abili noro abili mwolumo mkadishu wa mika ya chibina chikungana nati no kuyinza nebata inza na kulia mmeri awa ababebe baa ulira nebafuluma okumuku ata kwa abaga amanti alaluse saga la goza anti mubu ntuba tofu na ye chichamu chiva family member ziva no chivalina labanga abageza koko kumulumirirwa msajja kumacha akera huyo galira yasikapeona mu wa tatau mulamu kati mushara kabira mu bantu bayinza okuba abatuufu oba mu bantu batuufu kubanga kitundu ku family eno era bamulumirirwa nga nawe wandirumirirwa family member omulala yenna ntinebo embe waka mvudeo mama wana afumba jia kumanyanti na chimbugwa jia kuda akamele na kakulachi na akateleka gwetebeleza atele seyalero atele seyencha neyaluli sirabi kako kale bali nensonga luachiba jia bakulichi na imu ya tali ya mbeleba mwita mlalu eche chimu iso mlalu eche chimu iso mlalu kabeka singi bali uo Yesu ya gamba msaji anti hivyo viso nyidua gamba bantu wa balu mwabujiji na wa balimu chaba iti yako aso nyue bibi mfulisa yo gede bulonji wa mgame nti ulikatronda ata mwese san nesonge mwoke zeyo chichi Yesu ye itachi tusula na ye asula kutaka angafe kene emere amasi wikabula asura sana habie kakati hali wano yasonyi webibi ba mumanyi from A to Z uyagambi nanti omugole haba ino omugole tebayi nza kusiba katinga bali nangi kakati ye omugole habi oge atenga haba mfalisayi ba ulira Yesu kitafe Yusufu ye ya muzala we wao batu wa sitole wanombo mwe mtu kufuja jira kale gwe kwa wanga boba aliwana wakulu tukuse fena mbubu mtu
nga claims Yesu zaakola zaayogera ziba ziba amaaso ne batalaba na bya Katonda byennyini byakola ne gye yava baze kumugorola tumba tebaze lwa kumusasira nti teyalidde baze kumugamba nti abasajja bakwate empola teyogera nnyo bintu biri tandalo tosiikuula nnyo obuzibu naffe okimanyi nti bitutwaliramu ajja kutukyawa kino kituwa kifaananyi ki ku mulembe guno kubanga tuyinza okuba nga twogera ebyo naye ku mulembe guno kituwa kifaananyi ki omuntu n'ayimirira ku kituuti n'abuulira enjiri nga kati bw'ebuulirwa abantu ne bawulira ebigambo ebigambo ebikulu ebikwata ku kigambo kya Katonda naye nagamba ebyo tebikola maki makulu babiwulira obulamu obufaanana bwe butyo bwe bugenda okugenda nga butambula oba oviira ddala ku Yesu bwe baamukola ki kubanga baatambulanga naye abaalyanga naye abaabeeranga naye ng'ebigambo tebabitegeera n'olwaleero ekigambo kya Katonda kibeera mu nju z'abantu naye nga n'okukitegeera tekikola ki nga Bebulaniya bw'agamba ku nnya 12 nti kitala kya bwogi bumeka bubiri kisala ne kiyitamu ne kyawula okulowooza n'okufumiitiriza naye nga n'ebigambo n'okubirowoozaako tebikola ki tebabitwala oba tetubitwala nga kikulu sitoore eba tennaggwa ne wayingirawo endala gye nsaba tusome mu bwangu Yesu aba tannabaddamu ne wayingirawo abalala mu Makko 3:22-27 awo abawandiisi abaaserengeta okuva e Yerusaalemi ne bagamba nti alina Beeruzebuli era nti agoba dayimooni ku bwa mukulu wa dayimooni n'abayita gyali n'abagambira mu ngero nti setaani ayinza okugoba setaani obwakabaka bwe bwawukanamu bwokka na bwokka tebuyinza kuyimirira n'ennyumba bwe yawukanamu yokka ennyumba eyo teyinza kuyimirira era obanga setaani yeegolokokeddeko ye yekka naye n'ayawukanamu tayinza kuyimirira naye aggwaawo mpaka ku lumeka naye tewali muntu ayinza okuyingira mu nnyumba y'omuntu ow'amaanyi okunyaga ebintu bye nga tasoose kusiba oyo ow'amaanyi n'alyoka anyaga ennyumba ye mazima mbagamba nti 2:8 musomba wali tulabawo baagambye nti is out of his mind wano tulaba baagambye ataliko dayimooni akolera muvunza akolera sitaani kiki kyetulaba wano kubanga balina bye batugambye ow'amaanyi y'asobola okusiba ow'amaanyi abadde Yesu Kristo ategeeza kyawo abafamire kyebavunaana Yesu okumuyira omulalu abalalu be tasisa okulaba mu situle babaddeko dayimooni mu butuufu bamulabira ddala mu ngeri y'emu nga bana abafalisaayo nabo bwe bamulaba kitegeeza musonga era argumenti yaabwe mujjukira omulalu eyasooka ku sabbiiti Yesu yasooka okubuulira otulanga ki tukumanyi badayimooni bano bamanyira wa bano bamanyi ebyafa mu ggulu bamanyi kimu nti Yesu eno bagenda ku nnyanja eri ne badayimooni tegedde bagenda babikonekitinga abafamire na bano bonabona bamuteeka mutuluba litya mutuluba liirimu ekyekyo nkimeetera ennaku etenabikangako oba tunasoma ku nyiri eziddako manya oba obudde bwetusobozesa naye 28:29 bwe tugenda okuwunzikira wokka ku ezo nga tetunazivaako Yesu n'agamba nti omuntu ayinza okuyingira mu nnyumba ye w'amaanyi okugyako ng'asoose okumusiba ow'amaanyi yaani sitaani gwayogerako Yesu
akikiriza nti sitani wa amani na ye ani agenda okumusiba singa ka amani Yesu sitani asibwa na afukamizibwa Yesu ya yakikozeeko nimakunganya eki nakikola namugoba abasindika ne mumbizi nibagenda eri yeyise musonyi mutonzi awalala neyita omugole ono yeyisa ani kati owamaanyi olumaite afutiza Beeruzebubu ate mbage omugamba nti mukuluwa kyala kabiita tuwereyo okwebaza Katonda wafe tukwebaza olw'ekisa kyo n'okwagala kwe gyetuli tukwebaza olw'ebyawandiikibwa n'ebyokuyiga ebituwandiikiddwa okwongera okwogiwaza obulamu bwaffe nga tuli mu lugendo ayi Mukama tusaasire tutuuke ewawakwanirwa tusaba n'emikisa gyo gye batusuubiza ku sabbiiti ogituwe ffenna mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amiina tweyanzizza nnyo tweyanzeege mutukoze bulungi